Bam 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 banirizaako munamuna abali ku Mutindo TV naye banange obanga oyamba omuntu muyambe ku lwa Katonda. Katonda yajja osasula naye si kuyamba muntu n'omufuukira ekizibu nga we wamuyamba. Ono mwana muwala agamba bimusobedde yatuuse okwanjula ne graduation yagala leeta musajja. Omusajja eyamukuza eyamujja mukyalo amugamba emikolo agyagala wuwe Kyokka ate nga n'ab'omu kyalo emikolo bagyagala waka ewaabwe w'omuwala. Eyamukuza agaanye, agamba nze eyakkuza nze akulabiridde buli kimu emikolo girina kubeera wange. Omuwala amugamba wankubadde ggwe eyankuza naye emikolo girina kubeera waffe eri mu kyalo ewa taata. Bijja bitya era bitandika bitya? Wuliriza. Sharinga, likinga, commentinga, YouTube subscribinga gwe ali wano follow, follow. Omuwala agamba Gye yakulira embeera teyali nnungi. Omusajja ono yali mugagga ku kyalo eyo ewaabwe. Aba ayitaayita baali bapakasi mu nnimiro n'agamba bazadde be omwana mumumpe mutwale nja mulabirira. Akawala kano kaali mu P4. Owulira bulungi P4. Omusajja ono n'akatwala n'akateeka ewaka mu kibuga akalabiridde ng'akewaka kasomye pulayimale, secondary Buli kimu nga akalabirira bulungi ng'omwana owuwe. Agamba ekiseera kyatuuse omuwala ono ayagala graduatinga naye graduation ng'ayagala gigatta n'okwanjula. Yafunye omusajja ku campus ayagala babigatte wamu okwanjula ne graduation era baateseza n'omusajja n'akkiriza. We yakinyonnyoddeemu omwami ono ewaka, omwami n'amugamba sikirinaako buzibu naye emikolo ngyagala wano. We yakubidde ab'omu kyalo n'abategeeza ku nsonga y'emu ne bamugamba, Tukulinze katutegeke mu kyalo emikolo gijje tuleetere omusajja. Agamba wakati awo bimusobedde. Omwami ono eyamukuza amugamba, Nze akufudde ky'oli. Jjukira gye nakuggya mu nnaku. Singa si nze, n'omwami oyo tewandimulabye, singa si nze tewandisomye. Lwaki mu kaseera ak'essanyu ante oyagala kuvaawo emikolo ogitwale eri mu kyalo abatakulabiridde? Emikolo ngyagala wange. Ab'omu kyalo bagamba, Kituufu mwami watuyamba era omwana waffe wamukuza omulabiridde omuwadde buli kimu naye ewalungi tewaba wammwe. Ffe kye tusaba leka emikolo gibeere mu kyalo ewa taata we ewaffe ewaka Tunyumirwe n'ab'oku kyalo banyumirwe n'omwana. Mujje mutwegatteko eno. Naye ffe si nti buli muntu asobola okujja mu kibuga. Omwami agamba, Oba temujja mubireke, naye omwana emikolo girina kubeera wange kuba nze eyamufuula ky'ali. Omuwala agamba bimusobedde ssaako n'omulenzi we beebuuza emikolo bagiteeke wa ewatuufu. W'obeera ggwe omuwa magezi ki? Emikolo agiteeke eno? Mu kibuga ew'omwami ono amukuziza eyamugya mu P4 paka waakuze oba emikolo agitwale mu kyalo. Bimusobedde. Nkole ntya nze? Lowoozaamu naawe w'obeera gwe nga gwe ali mu mbeera eyo okikolera ki? Mubeere bulungi. Mweraba.